Oluwalero Obwakabaka bwa Buganda nga buyambibwako ebitongole okuli KCC, USAID, sewamu n'ebirala Buzzeemu kaweefube okugema ekirwadde kya COVID-19 nga wakulungula ennaku eziwerera ddala nnya nnambiira ng'akomekerezebwa ku lwamukaaga. Nkakasiddwa nti ngemeddwa singa nfuna obulwadde buno bwannaakane obwa COVID seeraliikirira nnyo obasitya nnyo n'akamu. Era kino kinnyambye nnyo ndowooza olwaleero kati mazze wanedekka asatu ndowooza nja kuvaawo nga nina obukakafu bungi. So buli lw'obeera ng'obeera mu bantu abangi ng'owa ebyobulamu kiba kitegeeza n'emikisa gye gy'okufuna nagyo mingi. Ensonga ki baateekawo chance nti abo bonna ab'emyaka okutandika emyaka 5 okudda waggulu, abo bonna ababeera mu bantu abangi ng'abasawo, abasomesa, kiba kirungi nnyo babeere nga bafuna akayiso ak'okusatu oba akayitibwa booster. Norecho ensonga lwaki nange siyetumidde mwana banki emanyi nti tusavinga abantu ate tusavinga balamu. Omuntu atali mulamu tajja mu banka okwewola oba okutereka sente ze. So twagala okulaba nti abantu baffe bataasibwa obulamu basobole okubaawo ba bankingi naffe tukulaakulane nabo. Abantu bakedde emimuli bya bulango okweyambisa omukisa guno ogemebwa ekirwadde kya lumiimamawuggwe. Wabula ng'okusinziira ku Dr. Dennis Buluma ono nga yaakulira ebyobulamu mu KCC mu divisioni y'e Rubaga ategeezezza nti essira bakusinga kulisimba ku bakadde n'abo abazze okufuna ddoozi eyitibwa eya booster shot. Wabula nga n'abatandika obutandisi nabo bakuweebwa omukisa. Tuyita eddoozi ey'ennyongereza ng'omazeeyo ddoozi zo ziri esooka ebbiri nga wayiseewo ebbanga ly'emyezi omukaaga. So abo bonna abaamalayo ddoozi yaabwe ey'okubiri nga muyiseewo ebbanga lya myezi mukaaga mukomewo mufune ddoozi ey'okubiri gye tuyita booster. Naye tusoosowazizza nnyo abakadde n'abantu bawangala n'ebirwadde ebitawona nga pressure, by'omutima, sukaali n'ebirala, n'abantu abasawo, abasomesa, abakola mu bitongole by'okwerinda, bannamawulire. Buluma agamba nti singa bannayuganda bonna tebajjumbira kugemebwa kirwadde kino, eggwanga lyolekeddwa osanga obuzibu mu maaso oluvannyuma lw'okugulibwawo olw'ensonga nti abantu bangi bakyali mu bulabe bw'okwatibwa ekirwadde kino ekibakoseza ddala naddala batannaba kwegemesa. Wabula ye Dr. Kalibala Sendi okuva mu Mengo Hospital ategeezezza nti olw'obunafu bw'akawuka akaliwo akasembayo okweyubulaaka omikuloni kizze kirowoesa bannayuganda bangi abafuna ne batakosebwa nti obulwadde buno gwawo. Wabula nga wanaabaawo okweyubula kw'akawuka akalala kwolekedde okukoseza ddala 10,000 za bannayuganda naddala abo abaajeema mu kwegemesa. Omukron sikakambwe, mayira andu akatuma makoroni ako sikakambwe, bekakwatako tolinabo bulone bubone bw'amaanyi bufuna era togenda kukitaana n'obabwe. Kyovola nga ne COVID abantu balowooza nti yaweddewo, naye kayinza okuddamu nekeyubula ekika ekikambwe ne tuddamu ne tufuna obuzibu. Lebeka zawedde akwanaganya ebyobulamu mu Bwakabaka ayongedde okwewola bannayuganda okujja okwegemesa n'ategeeza nti Obwakabaka buyina eddagala eriwulirako ddala olw'ensonga nti bwawagiddwa ebitongole eby'amaanyi. Tulina eddagala mu bungi, tebiriiko nti nno baatwenkana. Abantu bonna abanajja nga ddala olina ebisaanyizo eby'okukugema ojja kugemebwa, teri agenda kufikkira, teri bwe tutagenda kugema. Tulina eddagala lingi nnyo mu bungi. Mukama atuyambye, atuwadde obudde obulungi tusobodde okutandika okugema kwaffe obulungi. Abantu bali kujja era tutambudde bulungi era tukyaliwo tukyagema. Tubakubiriza musigale nga mujja, mujje nga tubagema, bwetujja nga tukugema ng'oddayo okola emirimu gyo. Okugema kuno okutandisa owaayiro kwa kulungula ennaku nnya nga kwakutwaliramu olw'enkya olw'okuna, olw'okutaano n'olunaku olw'omukaaga. Disani Kyeswa, Dream TV, Amakungunte.